Robert Kyagulanyi Sentamu ne Mukyalawe Babitungo bakedde ku bantu nga moji yasuze okugenderwa mpala okunoonya akalulu. Bw'atuuse Nyakayojo asanze poliisi emusuulidde emisanvu n'emulagira okugenda ekinoni gy'abakuba olukuŋŋaana. Eno Kyagulanyi agaanyeeyo ng'agamba titeri bantu awaguze okugenderwa mpala nga poliisi bwe wawondera ng'abadde bakatuuka ekicwamba poliisi ne bataayiza. Akavuyo katandise okukakkana nga mmotoka y'omubaka Francis Zaake Kyagulanyi mwabadde atambulira etudde ekyetidde abantu okulowooza nti poliisi egikubye emipiira. Bright Muhumuza omukwanaganya wa NUP mu bugwanjuba bw'eggwanga avumiridde ekikolwa kino. I have it known personally because we are proceeding to Wampara. They are walking the guns. We don't know what's the problem. They are saying maybe they thought we are proceeding to the Mbara city, but this is the main road to Wampara. For example, Azeye entungamu n'akuba olukuŋŋaana ku kisaawe eky'amate Babby gy'azaalibwa era ng'ono asabye abako akalulu okukayira mukoddomi waabwe nga 14. Omwankore ne banyeta musinguzi kandi abantu nga mo ne banyeta muko. Nakigamba ntunga mawitu bindiniha kumera paka ruru twasinga badi tuza kubaheza busha people power our power. Kyagulanyi asabye bakoddomi be okumulonda abafunye eddagala ly'ebisolo n'ebirala. Uganda empya bwe munonda kubeera president wamwe ngenda kubeera servant si boss, because all power belongs to the people. Obuyinza bwonna bulina kubeera mu ngalo zammwe. Ebiro 14 bya January mwenna mupungu mugende mulonde noonya awali manvuuli. Yeeyongedde ekisingiro ng'eno nayo poliisi egenze muwondera nga bwe mwekolo by'amakubo ag'ewala. Eno nayo takkiriziddwa okuba lukuŋŋaana nga poliisi ekubye tiyaggaasi okugumbulula abawagizi be. Poliisi egadde oluguudo olumutwala gy'abadde alina okusula.